Mweza nnyo mweza ddala agulumizibwa nnyo Ddunda Namugereka Chwa Mirembe amawanga gonna gamusinzenga mu buwangire bwago. Musibe mutya bannamukutu mugyebaleko egy'olwaleero. Obulamu buli butya? Nsuubire nti obulamu buli bulungi. Omulwadde nga tukusabire naawe ojja kutereera. Kaakati bakwano, olwaleero njagala tusome ku nsonga ezituuka ku maka oba ku famire ng'erumwa lubaale. Naye nga famire eyo mu kulumwa lubaale yo nga temanyi nti lubaale abaluma. Amaka agalumwa lubaale gatera okubeerawo naye ng'ate abagalimu bo balaba bali bulungi nga bo bagamba Katonda y'amanyi yatutonda bw'atyo tetulina kyakkola, nga bo bwe bakirowooza. Naye ng'ate nedda si bw'atyo bwe yabatonda, baba tebeezuula era nga tebamanyi. Famire ng'erumwa lubaale etera okubeeramu enjawukana. Famire eyo eba n'enjawukana, abooluganda baba tebakwatagana, buli muntu aba ku lulwe. Afuna akalungi y'aba aloga banne nga bagamba gw'otuloga oyo afunye akalungi. Kyokka ng'ate buba butamanya. Famire ezirumwa lubaale eviira ddala emabega ng'enjawukana eri weeri. Osanga omuzadde nga yazaala abaana be naye abaana ne bamukyawa kyokka nga yabaweerera n'amenyeka nabo okuviira ddala ku lubereberye ku lubuto paka n'amuteeka ku nsi n'amenyeka nabo nga bw'omanyi omuzadde bw'amenyeka n'abaana. Abaana ne bamukyawa, ne bakyawa muzadde waabwe, n'omusanga nga waali awo ng'anoonya n'ekikumi takirina naye ng'abaana be balina ssente naye nga tebaagala kumanya. Oyo lubaale. Kitegeeza omuzadde wakola gwa kuzaala naye tewateekerateekera bulamu bwa mu maaso, tewabuteekerateekera, tewamanya, teweezuula, abaana ne bakukyawa. N'obeerawo ng'onoonya n'ekikumi tokirina, n'onoonya n'ebibiri nga tobirina naye ng'omwana wo yakubye embaga wagirabye ku mukutu oba ku ttivi oba ne bagikubuulirako abaagadde nga ya bukadde na bukadde. N'osanga omuzadde ng'apangisa akaziko mw'asula naye ng'abaana be balina amayumba n'emizigo egimu baagiteeka mu bapangisa naye nga nnyina apangisa bupangisa oba kitaawe. Olwo oba teweemanya, emisambwa gikukolako olutalo nga naye bw'otaagyagala kugiweereza kugitegeera nagyo ne gikuteekako obukyayi mu baana bo ne bakukyawa. N'osanga famire nga bo ne baba baafiiriddwa mu lukuŋŋaana olw'okuziika bavaayo beetemye embale nga batabuse bayombye, bayina kye bataamanya ekibeekwese emabega. Omuntu n'obeerawo n'okola akasente bwe wandibadde ng'akaweza okweyagala waakiri bakakubbako, waakiri ogula ekintu n'ogula ettaka n'ogula empewo, oyo lubaale. N'obeera n'ebyobugagga byo nga wabitegeka naye ng'olina abaana ne basala amagezi gonna ne babikuggyako gwe n'osigala mu bbanga naye nga wabitegeka, oyo yonna lubaale. Lubaale, amaka agalumwa lubaale gatera obutaggwaamu ebizibu eby'okufiirwa omuntu ng'afa embulaga, talwadde, bamutuze, bamukubye ennyondo, bamuwadde obutwa, emmotoka, akisidenti, ebintu ng'ebyo. Emisambwa gituula nnyo mu maka g'abantu abanaddiini. Ye n'amanya nti omunaddiini oyo Mukama Katonda bwe nnaamukoowoola ajja kuntereeza buli kimu. Kituufu, Katonda yatutonda n'atonda ne malayika ze, ezo ze tusinza
ezijjira mu birooto bye tuloota. Kyokka omunaddiini ye bw'aziroota agamba malayika yanjolesezza, oba bagamba malayika nayolekeddwa omutonzi. Kyokka nga kituufu emisambwa gye giba gimulaga nti naffe gye tuli era naffe tuli bitonde. Malayika ezaatondebwa ne zijja ku nsi okuba nti zimanyisa abantu kye batategedde. Naye n'otamanya n'ozaala abaana bo n'obaweerera n'obatwala ne Roma kuba oli munnaddiini oba oli musiraamu mpaka baabo basomye obwa sheeka obuti, naye n'otabafunamu n'otabeeyagaliramu. Omwana n'omuweerera n'abeera buli kimu n'omwagaliza abeere faaza n'ayonooneka, n'omusanga ng'anywa enjaga, anywa myenge, n'ayonooneka n'omusanga ng'abuulukuse, naye nga ggwe omanyi waliwo eyakuloga, weeroga wekka. Oyo lubaale, mu famire mwali naye nga ggwe tomanyi. N'osanga amaka nga bo baasigala kugamba ninda lwe ŋŋenda, naye ng'ogenda kufa ddi, okyaliwo paka. Lubaale atondawo obukyayi mu kika, obukyayi ku muntu. Omuntu n'obeerawo nga ggwe teri mu nsi akwagala. Nnyoko yakukyawa, kitaawo yakukyawa, gw'oliwo ku lulwo. Nga ne bw'obeera oyina ssente gw'owadde akusiimako olwo lw'ozimuwadde, bwe bukeera enkya aba takyakwetaaga kulaba. Ate bw'omala ozimuwa agamba yabadde anneegulako kubanga talina amwagala. Oliko amaanyi ag'emisambwa agakuleetera okuba nti gakukyayisa. Kuba naawe olina b'otomanyi bamisambwa bajjajjaabo, tobamanyi obalinako obukyayi. Nabo ne bakuteekako obukyayi obw'obulabika mu bulya mmere. Omuntu obeerawo mu nsi n'okyayibwa, bwe nga ne bw'okola ebirungi tebabisiima. Nga ne bw'okola ekibi kimu nga kyerabiza abantu ebirungi bye wakola ebbanga lyonna eddene. Lubaale aleeta omuntu nga ggwe obeera olina ekisa ekiyamba omuntu, owola nnyo naye ggwe teryakuwola. Ate ne gwowola takusasula, okusasula akusasuzaamu bukyayi. Eyo lubaale. Ezo mpewo zireeta ebintu ebityo. Empewo zireeta abantu najja nga mukwano gwo naye mukwawukana mwawukana bubi. Gwe ne w'olibeera ku mulimu ne bw'olikola ekirungi kitya tebagenda kukusiima. Emisambwa gireeta omuntu olutwe ne lufuuka olutwe n'otandika okuba ng'owaayiriza muliraanwa wo nti yakuloga, naye nga nedda. Ekikuliko kye kikulondoola. Bantu bange, lubaale aleeta emize mingi. Mu famire omuntu n'avaamu n'awaŋŋanguka, ate nga waba waŋŋangukako n'agenda nga tasiibudde, ng'agenda kufuna emirembe abe bulungi kubanga teyabasiibula, temmanyi gye yalaga. Ne kireetawo okugamba nti oba abafamire bano be bandoga, mu butuufu nga tebakuloga, naye nga ggwe bwe waŋŋanguse oli mu kitundu ekyamuyisibwamu nsega yeebika, n'ogenda n'obeera eyo nti bwe ndifa balireeta omulambo. Lubaale aleeta ebitundu ebyo byonna mu kika. Lubaale aleeta ebintu ebyo mu famire. Era mu nsonga ezo omuntu bw'omala okwenoonya ne weezuula n'osamira n'otereera, batandika okunoonya bokka, batandika okudda bokka. Naye weetegedde otya? Ebintu mu lubaale ng'akuleeseeko olutwe, ne bw'oba onyumya mu bantu, by'onyumya bye bibi. Ne bw'onyumya ne mukamaawo, obadde onyumya bulungi naye, ogenda okulaba akunyiigira bunyiigizi nga gwo gw'awummuza ku mulimu. Osobola okukola omulimu nga gwe okuva mwaka ku mwaka tebakukuza, ate n'okola ebbanga nga tebakusasula. Bw'oba ng'abanja nga bakugoba, olw'oyogedde bubi. Tebasobola kusasula kuba naawe oliko amabanja g'otaasasula ag'abajjajjaabo ba lubaale. Omwoyo gwa lubaale gukulondoola era owulira bagamba nti omwoyo mulondo gw'oyagala gukulondoola. Enda muwogo yezaala abalungi n'ababi. Kitegeeza oli mulungi naye oli mubi olw'okuba tonneemanya. So bw'oneemanya oba mulungi. Lubaale otambula ku basawo bonna nga ggwe buli musawo gw'ogendako takukolera, buli musawo gw'ogendako takuvumula. Kyokka ate bw'olagirirayo banno bo bawona.
oyo lubaale. Lubaale aleeta entondo. N'otunuulira omuntu afunye ekirungi n'omunyigira n'omukyawa olw'okuba gwe tokiyina. Kitegeeza teweezuula. Singa weezuula naawe osobola okuba nga ye. Lubaale osobola okuwaŋŋanguka n'ogenda ku mawanga n'okola ssente n'olaba nti oziyina n'otegeka okomewo jjo obeeko ne kiweekolera. Obutuufu bw'odda osobola okugamba kankyuse ensi ŋŋende mu nsi endala. Waakiri ozisasulayo naye byonna n'osasula ne bakubba. Be bwe osanga nti nasasula ŋŋende mu nsi endala, ssente zange ne bazirya bampa bicupuli. Era ne zifiira awo. Era ne ziba nga tozifunyeemu. Kuba wagenda n'ozikola n'ozimenyekera ku olwo n'olaba nti ziweze. N'osalawo ogende okyuse ekifo oweze nnyingi okole zeeyongereko olwo bakuzigiridde nti ensi bw'eti ate yeesasula ssente nnyingi. Olwo bw'ogenda okusasula visa bakuwa bicupuli ku olwo. Era n'otagenda era ne zifa. Lubaale alina engeri gy'atutega mu nsi paka ng'akutuusizza w'ayagala. Lubaale asobola okutunza ebyo byonna ne bikuggwaako. Bw'otunda ekisooka ne zifa n'ogamba kantu n'ekyokubiri nzirewo n'okitunda nazo ne zifa. Okwakana ng'osigadde mu bbanga nga tolina k'olina. Eyo gyonna mabanja ga Lubaale. Lubaale osanga famire ng'omuntu yazaala abaana be abayina kubanga omuntu yenna ayina aba muzadde ly'essanyu lye omuzadde. Kyokka ate n'atazadde naye n'agamba singa nfuna ezzadde ne nfuna essanyu. Naye ate n'azadde abaana bonna ne bakwetuumako ewaka. Bwe baba bawala bazaalira ku luggya. Abazaalamu obuyambi tamuwa ne basigala awo naye ng'ate si babi. Si be babi abasinga. Osanga n'omubi ow'amaanyi ennyo ng'alina w'atudde ng'alina n'akamotoka yeevulumula. Naye ng'abaana ababo si babi tebamwenkana. Naye nga baakudibirira bali ku luggya. Gwe yabazaala teweerongoosa, teweezuula. Ky'ova olaba abaana bakudibiridde ku luggya. Olwo anti bwe banaagenda ne bafuna essanyu naawe ojja kufuna essanyu. Baba balina okukulabirira nga balina okudibira ku luggya. Bwe baba abaana balenzi obaweeredde, basomye, balina we batuuse. Naye omwana n'alwala nga n'olukumi alusaba ggwe muzadde we. Talina bw'agenda kujja lukumi yejjanjabi kyokka nga ssente ezimutuddemu nnyingi. Wamuweerera, n'omulabirira, n'omulera, n'omukuza paka kati ekiseera kyalimu. Naye nga baakudibirako awo. N'abaana abalenzi badibira ku luggya. Ne babeerawo awo nga tolina ky'obafunamu. N'otuuka okuba nga ogamba oba ebyana mbiteeke wa bino naye ng'ate ggwe wabizaala. Tobagoba kubanga omusango gugwo omuzadde teweerongoosa, tewamanya. Abaana abawala olwo Lubaale yabazza waka baloota kintu kibeebakako. Baloota ebintu bibeebakako essanyu balifuna bazibiridde nga beebase mu birooto. Olwo Lubaale yabeddiza emisambwa gy'abawasa kubanga gwe yabazaala tewamanya. Teweetooloola baana, teweezuula kuggyawo mabanja aga Lubaale. Mu nsi buli muntu alina Lubaale. Mu nsi muno buli muntu alina emizimu okuggyako ng'ewammwe temufa, nga temulina bijja we babaziika. Naye muba mulina amalaalo we beebasa abagenzi. Kitegeeza emizimu egyo giyimuka era ne gibambala ne gibaddiramu. Olina kusituka ne weerongoosa. Maama oba taata gwoba ozadde abaana naye ng'owulira bakuli mu bulago. Abaana ababo ne mu ssomero bwe basoma tebayita. Abaana ne balisoma tebalibeerako nga baana balala b'abantu. Abaana ababo be balwala ebiyimba ebitategeerekeka, be balwala ebintu ku kyalo ebirumbi ebyalo nti ebyokola byazze mayembe gazze ku kyalo ababo bye bakwata ne bibakwata. Abaana baliko amabanja naye nga gaali gago muzadde. Kati ssaawa zino weetamu abaana n'ogamba waaki sibagoba waka, obagobera ani? Olina kusigala na baana bo kubanga gw'otaamanya. Mutambudde ne mutuuka okuga nti abaana baliko amajiini gabeebakako. Teri majiini, maloge, mabanja gammwe mwe abazadde. Omuzadde buli w'ozaala omwana
ekibadde ku ggwe okigabanyaako n'omwana wo. Era ebiseera ebisinga Lubaale bw'aba atuluma atulumira mu baana, kubanga bagamba nti wango olw'abaana lwe lulinzisa, olw'abaana lwe lulinzisa. Okwatira ku mwana waakiri ogamba oyandikutte ku nze, kubanga ne Lubaale atugamba mwana muto. Lubaale mwana muto. Era amaka agalumwa Lubaale otera okulootera mu baana bo, ebirooto obeera obirootera mu baana bo, n'oloota ng'oli ku ssomero osoma, n'oloota ng'oli mu kkubo otambula obuze, n'oloota ng'oli ogwa mu binnya, n'oloota ebirooto ebyakaseegu. Bakwano, oyo Lubaale, kubanga ne bw'otaamukole bw'otaamutereeze era agenda kukulindira mu baana bo. Ne bw'olikkirira emagombe, omwoyo gwe tegugenda kuba musanyufu ng'omwana wo ku nsi abonaabona. Weezuule, otereeze famire yo, otereeze amaka go. Ggyawo amabanja ago aga Lubaale, tewali agenda bba kutereeza. Omuzadde obeera awo ng'olina ssente ng'era ozikola, nga wazikola ozifune osobole okuggyawo amabanja agaalemu abalala okuggyawo mu kika kyo, kyokka naawe n'otafuna kumanya okugaggyawo. Kaakati ne kibeera awo ne kifuuka ekizibu. Ogenda okulaba mu baana b'olina, otandika okubeera n'abaana ng'omu ayonooneka, omwana atandise kuyonooneka, yali asoma obulungi atandise kunywa njaga, atandise kutambula ng'amenyekamenyeka, atandise okwekola ebintu by'obadde tosuubira. Olwo emisambwa gikusensera. Amaka gatabuse, oli n'awasa omukyala we ng'amwagala ne babeera bonna bulungi, naye ne batabuka ebintu ebitategeerekeka. Olwo oliko emisambwa egyakuwasa egitakukkiriza ate kuwasa mulala. Bw'aba mukyala, olwo oliko emisambwa egyakuwasa tegikwagala ofumbire walala. Okitegedde? Kaakati bw'otagiggyaawo kwe kubunaamalya okuba kuddako, n'ozaala wano omwana n'ozaala wali n'ozaala wali. Olwo ogenda fuuka maama, nga ggwe maama ggwe taata, buli kimu kibeere nga kikutomera. Lubaale aleeta omudibo mu kika. Abaana ab'obuwala ggwe nga bannyoko bo baasalawo kugenda nga batyo. Tewali wajja mu butongole nti bamutwale wabeewo okusanyuka ewaka. Lubaale aleeta ebintu bingi nnyo ewaka, mu maka gye tuva. Oli ne yeetamwa n'agamba kampaŋŋange ngende nnoonye ssente ebweru, kirabika ye wali ssente, kyokka nga ne gy'azinoonyeza bonna bulumi. Ng'ate bw'amala okunoonya essente ezo n'eno e Uganda gy'ali okuzisindika eno abeeko ne kyazikolamu, ne zifa ne bazimubbako. Awo gonna mabanja ga Lubaale. Osanga famire ng'akola omulimu ogw'ebbeeyi, apakasa ku kyalo. Okupakasa ku kyalo ng'olimira bantu, zonna mbooko za Lubaale. Okukuba bbulooka, zonna mbooko za Lubaale. Okugenda nti gwe omukyala ogende mu maka ga munno okombe ebbokisi omwolezenga ebintu okolenga emirimu, eyo gyonna mbooko za Lubaale. Okitegedde? Olwo emisambwa giba gikuluma, kubanga naawe osobola okubaako w'otudde ne weetengerera. Lwaki olowooza bw'obeera obuliddwa w'otudde n'ogenda ng'onoonya mu banno we bali? Oyo Lubaale. Osobola okubeerawo ng'oli wa bizinensi ng'okola emirimu gyo, n'otandika okulaba ng'emirimu gyo gifa, bizinensi ne zisannyalala, ssente ne zisaanawo mu mwaka gumu. Oyo Lubaale. Yakuwa ssente ogaanye okumanya nti kino nkikola bwe nti, olwo zitandise okusaanawo. Osobola okubeerawo nga mu kirooto ky'oloota ng'oli mu bbanka ng'olina looni, oli mu bbanka olaba osasula looni n'ogamba nze seewolangako, ate looni ndaba ndi mu bbanka nsayininga ebintu sibitegeera. Lubaale aba yakuwola emirembe gy'obaddemu ne ssente z'okola, obeera ku looni ya Lubaale nga yakuwola essente ofune okole ofune osobole okuddukanya ensonga zaabwe. Olwo ekirooto ekyo kikugamba sasula ebbanja. Bw'olaba totegeera bulungi, byebyo by'osanga ng'omuntu mu mwezi gumu nga bizinensi zitokomose ne ziggwawo. Oyo Lubaale. Emisambwa gikwetooloola buli nnyingo. Kaakati ffe wano mu Zuula amazima, ezo zonna ennyingo tujja tuzifuna mu bantu baffe, ate ne twagala tuzirage abo abatannaba kuzitegeera. Lubaale aluma buli nnyingo.
oneoba musajja gwenga mu nsi muno walema okunywerera ku mukazi omu oba ababiri oba abananga eddiini y'obusiraamu bweragira, naye ng'ogenda okulaba ova kuono odda kwoli ova kuono odda kwoli bwe bayita obwenzi, naye nga gwe towummula. Kyokka nga gw'olaba buli mukazi gw'ogambako tagaana akugoberera. Egyo misambwa. Olimu obulonde, ennyingo ey'obwabasaalongo, ekitundu ekyo ekitamatira. Ky'olina okukolera emikolo kikuveeko ofuuke ng'omusajja, kubanga obwenzi obungi si zaawaadi, si kyekiraga nti ye musajja. Omusajja aggumira ssente, aggumira nsawo n'amaka agateredde. Okitegedde? Naye okutambulatambula obeera gwena kujjamu era bulwadde nakwonooneka, kuba oliko amaanyi g'obwabajjajjaabo. Ojja baleetera ensulu n'olusu ozigatte, emisambwa ginyiige giseeseetuke, kwakkananga naawe ate oseeseetuse mu nfunayo. Emisambwa giyingira buli maka, emisambwa gigatta buli nnyingo, ne gukumalako emirembe naye nga totegedde. Olwala buli ndwadde, n'otuuka okuba ng'otambula ng'owulira amaaso galimu omuliro, tokyalaba bulungi, otambula obwongo owulira ogenda kugwa eddalu. Abantu bangi bali e Bulaaya eyo, naye nga mu nsi atambulamu butambuzi bw'ati ng'awulira agamba banne bandintya, kuba ate Lubaale alumira ebweru, kubanga oba oli ku ttaka eritali lyammwe. Lubaale alumira mu nsi z'ebweru kuba ate abantu baayo bo baamanya nnyo ennono yaabwe, basamira. Kati ate ggwe bw'ova eno n'oyingira mu nsi eri nga ggwe ebyo wabisuula, n'osooka owegatta ate eri gye bakuma obubaani bwe butasirika, kaakati n'amaanyi ne gasituka. Okitegedde? Ogenda okulaba ogenda kugwirayo ddalu, ogenda okulaba byokola tokyabitegeera, n'ogamba oba e Uganda waliwo gwe nalekayo ankumira eddagala nyookeza. Misambwa, Lubaale, buli muntu tatuulidde awo. Abantu abasinga kati abatambula, Obuganda bwakomawo, Obwakabaka bwadda, omuntu asooka kwetambulira n'amanya ndese nkoze nkye Uganda, mbisse Kabaka, nkozeeko ensonga bwe ziti, abasirikale be mbateekedde, abanannona ate gye ndi, abanantaataaganya bye nkola, olwo n'alyoka asituka n'atambula n'agenda. Olwo nno ye abeerako obukuumi, ne byakola eri biba bimuyamba okubeera nti tebitaataagana. Naye bannaffe abaatambula nga tebafunye businziiro balina obulumi bungi nnyo. Lubaale aleeta ebuzibu, omuntu n'otandika okuba nti otambula buli musawo gw'owulidde, n'osalawo otambule, obutuufu nga ggwe tolaba waakusobola, nga ggwe ne bw'otambula tolabawo akutegeera. Oyo Lubaale. Ate kasita omuntu obeera ng'oloota amasomero, oloota nga ogenze mu masomero ga booda, ogenze ku masomero gadde, nga oloota ebirooto ebiri mu bibira eyo, oloota ng'oli mu nsozi, ebintu ng'ebyo, oloota abafu, oloota ogwa mu nnyanja, oloota ebirooto ebikanga. Oyo Lubaale. Oloota okwegaddanga n'abakyala, omukyala aloota yeegaddanga n'abasajja. Oyo Lubaale. Olina kwetereeza, kwerongoosa. Lubaale aleeta entondo. Oli bw'akugambako mu kifo ky'okumuddamu nti naye oba nandikoze bwe nti onyiiga bunyiizi. Oyo Lubaale. Okitegedde? Mumanye obulongo bw'abajjajjammwe bwe musitudde, obubaleetera ebirooto ebyakaseegu, obubabanja okubukolera emikolo. Gwe n'oloota ebintu byo ate bw'okiroota n'oyimuka nga ku mutima gw'owulira kyekyo ky'oyagala, n'oloota ng'oli n'omukyala ate era ku makya bw'okeera n'omugambako tagaana, akkiririzaawo, kubanga ekirooto ekyo amaanyi gali gaba wagasuzeemu era ne gakuyingiramu. Okitegedde? Muyina okumanya ensonga nga tukyali balamu. Muyina otambuza ensonga ng'obulamu bukyaliwo, ng'ate okyesobola, kubanga Lubaale bw'akutuma ensonga n'ekulemerera, ewakiri akutwala. Okitegedde? Lubaale tasonyiwa, wabula olina kutereeza ekyo. Ate Lubaale simumugye mu nnyingo yo gamba nti naabikola ddi, ate ngende embeera eyo neebaka eyo mbu nkola Lubaale. Ensi yonna esamira, abantu bonna bakola Lubaale, naye tosobola kumumanya, tetusobola kumutegeera, wabula kasita azuula ekyo bakikola batya, era atambuza ensonga ye negguka. Lubaale lwaki aleese nnyo obukyayi?
kubanga gwe ne w'onoobiroota n'obifuna ojja gamba ye mbikolere kindaba ekika kyagaana. Leka kulinda kika kyonna kuŋŋaana, kubanga n'omusambu ogw'obuyisi bw'omu ye Kawumpuli kkubo sserugula miryango, omuyisi bw'omu nsega y'ebika. Kitegeeza osobola okukola ensonga obw'omu, banna ababa bagaanye ne bakweyungako mu maaso ababa basobodde. Lwakuba nti ate bw'ozikola obw'omu banno batera okugamba gundi yagula amagini, kuba okyuka, enjawulo ebaawo. Okitegedde? Ebbanja bwe liba likubanjibwa, omuntu aba akubanja omutwalo gwa ssente n'ogumuwa, ate aba akwagaza ki? Oba omaze omusasula. Kitegeeza ne lubaale waba akubanja ekintu n'okimuwa, era oba okimuwadde oba osenvudde, ate yennyingo oba ogivuddeko, obusungu buba bukendedde. Abantu lubaale abalumye ne mutuuka okuzaala abaana, omwana n'agaana okwogera, olulimi ne lukwata. Omwana n'agaana okuba nti akula ng'abaana bwe bakula abalala, n'akenena, n'akogga, n'azimba akabuto, n'alanga omutwe. Owo zonna sayini za lubaale. Eyo yonna kategole ya lubaale. Misambwa, emisambwa girina ekibondo nga buli muntu kusinziira w'oba okaluba mu kutambuza ensonga nga bakunasulyako bunasuzi, nga bw'ogamba nti kati Kawagga gw'oba ogenda ku oyo mu kika kyabwe, Kawagga y'ataasasulwa, yeyasigala nga munyiivu, gw'oba ogenda gw'oba obanja ensonga eyo nga jjembe lijje lya Kawagga. Owange bamweyana nti kati songa awo, ab'ekika kyabwe kyagaana okukola kino ne kino, wabula baabanga banywa nnyo, kati gwe genda mu kitundu ekyo ne munywa ne mufuuka bawaddanga. Egyo misambwa, gwe ne mwewaana bannanga abantu be waffe banywa. Si muwala si mulenzi, omusambu olwo gw'abasindikira omutamiivu waddanga. Kaakati omuntu weezuule ng'okyayina amaanyi, ng'okyayina obusobozi. Leka kulinda okuggwamu, leka kulinda okusaanawo, leka okulinda okubeeraawo nga tokyesobola. Omukyala n'ofumbirwa omwami gw'oba waakamufuna ng'ate omukazi omulala gy'amufuna. Okitegedde? Ng'obeerawo ng'olwanagana na muggyawo nga mulogaŋŋana, kyokka ng'ate lubaale yakuluma. Kitegeeza bw'okola emisambwa gyo gikwerulira ekkubo. Ono oli ne yeetamwa na yekka n'atambula n'agenda, n'akulekera ebintu byo ne weeyagala. Tuleke okulowooza nga ebiseera byonna nti omusajja wange mwenzi, abakazi baamutwala. Gwe wennyini gwe oliko amabanja ag'obwa Nalongo. Ky'ova olaba obeera tosobola kw'ofuna musajja akunywerereko. Waliwo endwadde oluma abantu kati, omuntu olwala omugongo ne gukukutuka, n'otambula nga tosobola kwegolola, tosobola kutambula bulungi omugongo. Omusamba gwakusindikira nattimba, akutudde mu mugongo, maama w'abaana, maama w'ensi eno ye nattimba. Kaakati tosobola kutambula, tosobola kwekyusa, olina obulongo bw'ensi obukutuddeko. Obulongo obwo obwa Kabaka, kuba bulongo bwonna bwa Kabaka, obuweese ku mugongo. Okitegedde? Olwo tokyasobola kwekyusa. Omukazi asobola okusitula obulongo n'obanga aweese omwana ku mugongo, n'olwala mu ndira ne mutuuka okuba nga mukutujja ng'amasira, obwo bulongo bwa lubaale bukutuddemu. Tosobola kufuna akwagala, tosobola kufuna wowangalira, tosobola kufuna w'otuula. Oliko amabanja aga lubaale, oliko obulongo obwa lubaale obukubanja okuzzaayo osobole okufuna obulongo obubwo obw'omuntu omulamu bw'alina otambula nabwo. Kubanga obulongo bwe tubutambuza ne buva mu bulongo bufuuka jjembe, gy'emirembe gye tunoonya, gye tuwangaaliramu. Abaana be bavaamu amayembe, abalongo ba lubaale. Kaakati omuntu obeera nga tewejjanjaba ekitundu bwe kityo, tosobola tewali ejja kukujjanjaba. Ne waba nga omusawo agamba nti w'amaanyi awandiika ne ku mwezi, ne bw'anaagamba nti tusibe lubaale, kituufu ojja kumusiba ebbanga ttono awamatukeyo. Ate bw'avaayo aba mukambwe nnyo, oyinza obutalaama n'ogenderawo. Kati ekisinga okugema kusinga okuwonya. Okitegedde? Abanja takoowa, abanja tavuddeewo. Amaka agalimu lubaale oba famire erimu lubaale, buli kizibu ekijja ku kyalo akibeeramu. Bwe bagamba nti amaka ga wali ekyalo kirina obuzibu, amaka gammwe ge basungako ge galoga abantu, ge gasindikira abantu amayembe. Kyokka ng'ate abantu abo
mukimanye nti basobola n'okukuloota nga weebase. Lubaale ng'anaggoba ku kyala akutabukire akussaako obubaka mu balirwana abo. Ne bakulaba ng'oli musezi gw'osera abantu, ne bakulaba gw'osimba amadagala mu maka g'abantu kyokka nga tonnagendayo weebase na mu nnyumba yo. Tonnaba na kusituka namu naye nga bakuloota bakulaba. Oyo ye lubaale. Ewaka musobola okutandika okuba nti mufa mugongobadde, mufa mukyusa emimwa ng'olumba olwatta gundi lwe lutta n'omulala. Oyo lubaale. Lubaale awaŋŋangusizza abantu ekika ne kisaanawo ne bagamba gundi gy'abeera kitumanyiyo ne gundi gy'agenda tetumanyiyo. Mubalaba afiiriddeyo gwe bazza. Bannange mukole lubaale muve ku bintu ebyokugamba nti nze twamanyiira famire yaffe bw'etyo. Nti ffe famire yaffe bwetyo bw'ebeera tetukyalina kyakukola nedda. Gwe abaana bo b'ozaala baabulwa okufuna obufumbo obutegeera oba omusajja ategeera ayimiridde n'afuna buntuntu wadde bonna baba basajja naye naawe oba oyagala ofune ku kitiibwa omwana wo ng'ateredde essanyu ly'omuzadde mwana. Kaakati nga woolaba nti essanyu ly'omuzadde mwana n'essanyu lya lubaale n'essanyu ly'emisambwa kugitegeera kuba emisambwa giba n'obulongo bwagyo. Bw'osanga ekitonde nga kisajja ng'obulongo bukiruma balwala emitwe, omutwe ne gufuuka omutwe ne gufuuka omutwe bwe bulongo bwa lubaale kubanga obulongo busala. Lubaale waba anaakusala jjira mu bulongo kubanga omwana akutte aseka alabanga akuweweeta kumba atuga. Okitegedde? Kaakati bantu bange kuzuula amazima ffe tuliwo okwogera ekyo kye tumanyi ekijja mu buzibu bw'ensonga ezo kubanga kye tulaba ate kye tulina okutegeeza abalala kireme batuukako tusobole okuba nga twewuunaganya ate nga twenyumiriza mu mukutu gwaffe guno. Tetwagala muntu agambe nti natambula n'omukutu guno ne sibaako mu maaso gye ndaga. Onoobanga ogaanye bugaanyi kugoberera naye ffe omukolo ekitundu kyaffe nga tukituukirizza. Okitegedde? Lubaale aluma, lubaale atta, lubaale asala, lubaale abonyaabonya. Omuntu n'akugamba nalina kalina nga nsula gindi kati ssaawa zino mpangisa kazigo gindi. Byalagawa amabanja aga lubaale gadda mu bulabika naawe n'ofuna ensonga ekutabula era naawe n'obitunda n'obivaamu n'oyonooneka ng'obadde muntu eyeeyagaza. Twewale embeera eyo tutambule n'omulembe oguliko. Omulembe gwa bulabufu abantu basamira. Okusamira si kujjuza bintu bya lubaale mu nnyumba ebenga atunda ebyobuwangwa. Okusamira taanya ng'omusamba ogwo guwe kye gukubanja. Omanye nti omusamba bwe guti gummanja ki? Kino kyendoose gutudde wagindi kitwala okiguwe. So si kitereka mu nnyumba yo olwo oba weetuumako buzito. Tekirina makulu oteresemu buteresi. Ofukamira muli buli budde osinza buli budde osinza naye nga by'osinza bakyabikubanja. Ekitegedde abantu bangi mukoze lubaale nga mu nnyumba mulina ebintu ttani nnamba. Bye biki ebyo? Beera n'ekintu ekyo ekirambulukufu ky'olina okuba nakyo. Naye ate buli ky'oloota kirina akikubanja. Baba bakusaba kuzzayo buyinza bwabwe obwo oleme butuuma mu nnyumba. Okitegedde? Abantu bonna kati basamira bakola lubaale naye otuuka mu nnyumba nga temuliimu loole ya bintu kyokka ate n'osanga omulala ng'ali bubi nnyo tannaba nakulowooza mu byanfuna ku nsi kuno ebiriko kufunako n'ekimu naye nga mu nju mulimu loole y'ebintu naye nga landlord amubanja emyezi 5. N'omubuuza kati bino bikolamu ki? Tya nti bintu bya bajjajja kino nakiroota ne nkiteeka awo. Bannange si bwe bakole ensonga tuzikole mu butangavu bwazo tuzikole mu nnambiko yaazo. Bweza nnyo bweza ddala.